sente zo singa oba ofudde okufa kwa tteeka wansi waliwo bank account esajja tuuka ngaokola sente ziwerako ng'oyagala basindike ku bank account yo baba bajja zikusindikirako. Tulina packages 4. Esooka bagiyita starter, bakuwa kali akabox kolabye kamu ku mitwalo 3 gw'otandika nago. Eyokubiri bagiyita star, osasula emitwalo 5 ne bakuwa obubox 2. Eyokusatu bagiyita supreme, osasula kamu 86 ne bakuwa obubox 8. Eyokuna bagiyita super, osasula obukadde 4,7 ne bakuwa obubox 2. Buno obubox si bwa kutunda, bubo wakozesa wejjanjabe. Obanga golaba toli mulwadde, liwo omuntu gwolaba ali obubi, oba tomwagaliza kuwona lisuule oba oligabe, tewali buzibu, ojja sigala okola ki? Okola ssente ne Superlife nga ngenda okulaga mu maaso awo. So baba nga bakozesa bakusasula mu ngeri emu guba musaalo ku nkomerero y'omwezi. Superlife ekusasula mu ngeri 6. We have 6 ways of earning in Superlife. Esooka bagiyita retail, eyokubiri direct referral bonus, eyokusatu double development bonus, eyokuna key in bonus, tulina roll up bonus ne unilevel bonus. Esooka retail kwe kutunda. Obanga oyagadde otunda akabox ko ng'omaze oyingira Superlife tewali buzibu osooka okatunda, naye bakugamba okatunda essente zitali wansi w'emitwalo 3 olw'omuwendo oba obulungi obuli mu ddagala lino. Kano akabox tuli bamukisa nti no kali ku mitwalo 3 naye kali worth $1 million kubanga terisangika. Okoleka amagoba ga mitwalo 5 okatunda 35, naye nga ngamiro ddagala lyo gwa manyi kyokkola ki ekyo likozesa. Engeri ey'okubiri eyokola sente ne Superlife gye bayita direct referral bonus ku muntu w'emitwalo 3. Kampani egenda kusaba abantu 2 beyagaliza omukisa gw'okukola ssente. Singa yeggwe wano kampani egenda kusaba abantu 2 asooka ku left ne kuki ne ku right beyagaliza okuwona oba okukola ssente. Singa oleeta omuntu asooka n'alaba business n'ajagala n'asasula emitwalo 3, kampani egenda kuweerayo emitwalo 5 ogifunirawo ddayo nagyo ewaka. Singa oleeta omuntu owokubiri ku mukono gwo ogwa right naye n'ayagala business n'ayagala ogikola naye n'asasula emitwalo 3, kampani egenda kwongera emitwalo 5 gwali wano waggulu. Kitegeeza buli muntu gwe weereetera kampani kwagaza abantu 2, naye singa oba oyagala abantu abasukkawo osobola leeta n'ekikumi, tewali buzibu. Buli muntu gwe weereetera kitegeeza ojja kumufunako ssente za direct referral oba ez'okumwereetera. Engeri ey'okusatu gye bayita double development bonus ekuwa ssente ez'olubeerera. Waleese omuntu oku left ne ku right wamuleese dda. Double development bonus yeriwa? Kampani weeraba omuntu omupya eyongedde wansi ku kkono ne ku ddyo ng'esobola okuba makinga left ne right, egenda kuwa akasiimo ka $360 kuba yamba batundira products, egenda kuwa akasiimo kano kako. Kitegeeza abantu abibooleese basasudde ssente zezimu, ewaka ogenda kuddayo n'emitwalo 13,600. Ne bano ababiri booleese buli omu ajja kwagala okukola ssente nga ggwe. Buli omu aleete 2 n'ono aleete 2, buli omu bamusasula emitwalo 13,600.
ekibuuzo kiri nti bano bali mu kusasulwa gwe toli mu kusasulwa naye singa siggwe wano tewandireese ono teyandireese ono n'ono kyekimu ne sayidi y'eno kampani yandibadde tekola ssente kampani egenda kusiima singa siggwe tewandireese wano buli peya gyeraba wansi okoone ku ddyo left ne right ng'esobola obba maakinga abantu abeeyongedde wansi wa bapya ejja ku maakinga asooka ekuwa emitwalo 3,600 emaakinga owookubiri ekongera emitwalo 3,600 ne bano bazze kukola ssente nabo bajja kwagala okukola ssente buli omu aleete babiri babiri buli peya kampani gyeraba wansi wo 3,600 3,600 3,600 zino zonna ssente zidda wani wuwo noono ajja kuleeta ababiri ababiri ono aleete ono aleme kuleeta ate ono aleete ono aleme kuleeta tewali buzibu singa siggwe tewandireese ono teyandireese ono mpaka kuwasemba kyekimu ne ku sayidi y'eno kampani weeraba peya wansi wo ku kkono ne ku ddyo ng'esobola okuba maakinga ejja kuwa 3,600 left and right 3,600 left and right 3,600 left and right 3,600 left and right 3,600 3,600 zino zonna sente nga wooziraba peya zino zonna sente zidda ku akawunti yo omuntu atandise n'emitwalo 3 ogenda kufuuka binojjo ogenda kufuna sente nnyingi nnyo olunaku osobola okunyuka n'emitwalo 6 ng'otandise n'emitwalo 3 package eddako gye bayita star package ey'emitwalo 5 singa oleeta emitwalo 5 munno asooka ofunye emitwalo 12 oddayo nazze waka singa oleeta owokubiri naye mufunako 12 nazo oddayo nazze waka kampani weera abantu abeeyongedde wansi wapya koone ku ddyo ng'esobola okuba maakinga we batyo ejja kuba maakinga ekongera emitwalo 7,200 kitegeeza bano bonna basasudde emitwalo 5,500 abantu abo ababiri abooleese ku mitwalo 5,500 ogenda kufunira emitwalo 3,112 gwali wano ne bano bazze kukola ssente buli omu bajja musaba babiri babiri naye buli peya kampani gyeraba wansi okoone ku ddyo oba gwe abaleese oba si gwe abaleese ejja kuba peyalinga ekuwe 7,200 7,200 okkirizibwa okukoma ku peya ezisukka eziwera 7 olunaku ku muntu ow'emitwalo 5 miliyoni ezisukka 3 olunaku omuntu package eddako gye bayita supreme kamu 86 oleeterawo kamu 86 munno ofunira emitwalo 5,600 oddayo nazze waka wadde tonnaleeta mulala ogattako omulala naye mufunako zeezimu 5,600 kampani weeraba abantu abeeyongedde wansi okoone ku ddyo ng'esobola okuba maakinga left and right ejja kuwa emitwalo 28,800 kitegeeza akamu 86 kootaddemu bakwadde product zaabwe bakwadde obox waabwe 8 ogenda kuddayo n'akadde kamu emitwalo 4 ku bantu babiri okka booleese ne bano bajja kwagala okukola ssente buli peya kampani egyeraba wansi wokko ng'esobola peyalinga left ne right ejja kuwa 28,800 buli peya 28,800 tekuli komo up to infinity package eddako gye bayita super eno eriko ebirungi bingi yey'obuna 7 bw'oleeta buna 7 munno yayagala kukola ssente oba ayagala ddagala lyakuwona tewali buzibu kampani egenda kuwa akaddeko akajjudde mu emitwalo 4 kampani weeraba omuntu omulala gw'oleese ku ssente ze zimu era ejja kwongera akadde kamu mu emitwalo 4 singa era pe eyongedde wansi okoone ku ddyo ng'esobola okuba maakinga we batyo ejja kwongera akasimo ka mitwalo 72 kitegeeza obutaddemu buna 7 booleese ba buna 7 babiri ebakoddayo ne miliyoni 3 mu emitwalo 52
ne bano bajja kwagala okukola ssente buli peya 72 zijjawo, buli peya 72. Tekuli komo up to infinity. Wawo gye bayita one year starter package lezi scenario nga oli busy, oli mugayaavu, oli munafu, tolina budde bujja ku super life oba ku office, nga omwaka mulamba n'abakuli wansi balinga ggwe, nga buli omu omwaka mulamba kimutwalira omwezi omulamba okuleeta abantu ababiri. Ndi kuza pairing ez'okumakinga wansi, siri kuza direct oba omuntu gwe weereetedde zino nga wazitadde dda mu nsawo. Ndi kuza pairing. Singa ggwe wano oyagala kugezesa business, kikutwalira mwezi mulamba oleeta abantu ababiri, kampani egenda kuba pairing ekuwa $3,600. Ogati gwe n'otuula n'oyagala okulaba omwaka guggweerako wano sente z'onaaba okoze omwaka, tozzeemu leeta muntu mulala. Ne bano ababiri buli omu ne kimutwalira mwezi kuleeta babiri, omwezi ogwokubiri ojja kufuna $7,1200 gwe wano. Omwezi ogwokusatu ne bano buli omu ne kimutwalira mwezi kuleeta babiri, bajja kuleeta abantu 8 ofune $14,000. Omwezi ogwokuna ajja kubeera $28,000 nga buli mwezi beekubisaamu emirundi 2. Ogwokutaano $57,600. Ogwomukaaga kakadde kamu. Ogwomusanvu obukadde 2 mu $3,000. Ogwomunaana obukadde 460. Ogwomwenda ujja kuba obukadde 921. Ogw'ekkumi bujja kuba obukadde 18. Ogw'ekkumi n'ogumu bujja kuba obukadde 36. Ogw'ekkumi n'ebiri bujja kuba obukadde 73. Omwaka ogenda okurawundinga up okudda wano egwatandikidde, ojja kuba okoze millions ezisukka 140 ng'oli mugayaavu, ng'oli busy mu super life omwaka gwo ogusooka. Naye weebuuze, singa oba okola omwaka n'oleeta abantu 30 ne bano bonna abakuli wansi, buli omu waaki n'aleetayo 10 oyinza kuba na ssente mmeka wano? Over 400 millions. Oba tuli wamu? Ojja kuwuzizza abantu abawera akanaana, over 4,000 payers. Yeno business eya buli omu. Business egenda okyusa obulamu obwo mu kaseera akatono. Si tteeka tino oli wa $30,000 olina leeta wa 3, toli wa 70 oleeta wa 70. Singa oli wa $30,000 n'oleeta wa $30,000 munno ofuna $5,000. Naye ate oba oleeta wa 5 ojja kufuna $60,000. Oleeta wa $86,000 ojja kufuna $12,000. Oleeta wa 70 ofuna $16,000. Singa oba wa $5,000 n'oleeta 3 ofuna 6, 5 muno 12, 84, 47, wakamu 86 weleeta owa 3 jiba 6, owa 5 12, 86 muna 56, 47, 64. Ate obune 7 oleeterawo 7 muno ofunyawo kamwana. Oleeta owa 86 ofuna 56, oleeta owa 5 ofuna 12, oleeta owa 3 ofuna $60,000. Nakakulaako engeri 3, wakyali endala 3 ez'okukola ssente mu super life. Endala bayita Unilevel. Weeweyunga ku business weyongera okumanya ebirungi ebyala ebiri ku eno. Kampani erina vision oba ebirooto ebiruubirirwa mu maaso. 2017 yali yakutandikawo kampani yagitandika. 2018 satellite office ng'emonitoringirako emirimu gyayo okwetoloola ensi. 2019 online shopping mall ng'osobola okukozesa akawunti yo nga wenjo gikulaga mu maaso awo okugula ekintu online mu nsi yonna bakikuleetera w'oli. 2020 amakolero gaayo ag'amadagala
manufacturing plants tuve ku mibel biochemistry 2021 gewambye 80% mu nsi yonna. Singa oyingira 2018 oba guno omwaka oyinza beera wa mu 2021 wala nnyo nga oyina business Africa, business mu Asia ne Europe nga isi ezisinga toteekangayo ekigere kyo na kimu. Kaakati oyinza okubuuza ekibuuzo, singa nnemerera ofuna abantu ababiri oba singa nnemerera ofuna abantu kuzzeemu ntya? Singa yenzigwe wano oba singa yenze wano neleeta abantu bange ababiri, kitegeeza left yange ne right ekoze eki? Ejjudde. Singa ne bano ababiri buli omu aleeta ababiri n'ono n'aleeta ababiri be. Kaakati singa kuba babiri baleese ono yeggwe wano n'oleeta omuntu omu owokubiri n'agaana, tewali buzibu, ogenda kuyambibwa. Nga we nagambye eno eri one account system ate eri binary. Binary means two. Singa oleeta abantu abasukka mu babiri, boddamu oleeta obateeka wansi w'abantu abakuli wansi. Singa yenze wano neleeta omuntu owokusatu, left yange ne right yajjula. Left yange ne right yakola ki? Yajjula. Singa ndeeta owokusatu ngenda kumuleeta mukutere wansi wano. Omuntu nga nkugambye, singa olemera ofuna omulala nendeeta owokusatu ngenda mukuteera wano wansi okole ssente nange nkole ssente. Singa yeggwe wano n'oba nga tonnaleeta muntu n'omu, eyakuleeta kono ne ddyo ye yajjula, left ye ne right yajjula, waddamu oleeta owokusatu talina amuteeka wansi wo. Ekibuuzo kiri nti singa bakuteera abantu bo yeggwe wano bakuteera abantu wansi babiri, gw'oleeta ababo obateeka wa? Obateeka wansi wa bano be bakuteeddewo. Business eri supportive, okola ssente na buli muntu akuli waggulu akola ssente. Up to infinity, account zeyongerayo eno yonna wansi gye ziri nnyingi. Mbadde njagala kulaga kweno ekomaawo, ngikomyawo, naye nga abantu beeyongerayo wansi. Ku account yennyini eno w'omanyira omuntu okwolabira abantu abakuli wansi. Waliwo kano akantu akalinga ka tree kano, okakoonamu. Okakoonamu bajja kukuleetera kino ekintu total downline, ekigambo ojja kuba okiraba. Ojja kulaba abantu abakuli wansi. Singa oleeta omuntu wo, zino tuzita spillovers. Singa oleeta omuntu wo oba n'omusindika nga toliiwo tumulage business, bagenda manya batya we bamuteeka tino gwamuleese. Ku form kuliko kye bayita placement username, omuteeka wansi wani. Singa oleeta omuntu wo kaŋŋambe ono talina muntu wakubiri, yeggwe wano waleeta dda ababiri bo, oleeta omuntu omulala ng'oyagala muteeka wansi w'ono, account bwetyo efaanana erisooka eba username eryokubiri nnya. Era gye tugenda okujjuza ku form placement username ku kkono oba ku ddyo. Bw'aba nga tali ku kkono tumuteeka ku ddyo, bw'aba nga ali ku ddyo tumuteeka ku kkono, naye bw'aba nga ajjuzza tumuteeka wansi w'abo abali wansi. Business etambule smoothly bwetyo nga w'okoze ki? Nga w'ogirabye. Account bwe zifaanana. Nazikuba screenshot ezimu muzirabe. Zino ze ssente ezibeera ku account yo, basasulira mu $. Zino ozigatta zirimu millions nnyingi nnyo. Kuba $, yaffe eri ku 4,000. Dollar rate yaffe eri ku 4,000, 4,000. Oba olina ekikumi kyo kya $, ojja kufuna $40,000. Kati zino ojja zikubisaamu times 4,000 ne zino olabe ssente z'ofuna. Kyekimu ne wano 340 ne $61 olabe ssente z'ofuna. Zino zonna ssente zizo osobola zigirayo ku ki? Office. Waliwo ne zino ssente zikulinze
zino ziri mu points. Kitegeeza waliyo abantu bangi okusinga ku bano. Buli point eri wano erimu sirinsi 720 eza Uganda. Kakati kubisaamu sirinsi 67,500 times 720 720 sente eziriwo. Waliwo over 40 millions zikulinze ku machinga na kujjayo. Tukiyambako kuzimbirako side emu. Kati eno side eno so kubanga tujikuyambako bwengo omulimu gwo gwakuleeta side yeno ey'abantu nga gukola ssente ogatta bugasi. Business wekyo bweri. Era wano wenkomye okulaga business. Ebibuuzo ebimu ku bitera obuuzibwa, office sangibwawa. Head office zaffe ziri ku Annex SA opposite YMCA 4th floor yonna yaffe ewandegeya. Office zaffe awo we ziri. Ekibuuzo ekyali kyandibuuzibwa, tusasula tutya? Singa oli Uganda ojja ku office n'osasula, obanga tosobodde kutuuka ososinika sente zo via mobile money ku muntu gw'okola ki? Ku muntu gwe weesiga. Essente zo ne bazisasulayo ku office ne bakuwa receipt ne product yo. Oli ayinza okubuuza, singa siweza ssente zonna nsobola osasula mu bitundutundu? Company system eri supportive eri buli muntu yenna osasula mu bitundutundu paka woomalayo ssente zo n'otandika okukola ssente n'ebirala ebyenjawulo. Kati wano okusoma wekukomye. Mwebale kuba balabi balungi.